Omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti ente Mukono Moses Otim alabudde abagenda okukola omulimu gw'okubala abantu okwetooloola disitulikiti y'e Mukono okufuba okulaba nga banywerera ku biragiro bye bakoze nti kuba oyo yenna anaabimenya wakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Even us as judicial officers, we also sign such agreements whereby you're bound to secrecy, that whatever comes to your knowledge during certain things you're not supposed to disclose. So I hope you understand the reason as to why you are going to administer this one. Bino abyogedde bw'abadde akulembeddemu okulayiza abagenda okubala ssaako n'okulonda omulimu gw'okubala abantu okwetooloola essaza ly'e Nakifuma omuli amagombolola nga Nagoje, Kimenyedde, Ntunda ssaako ne Namataba Town Council. I shall not without authority reveal any information acquired by virtue of my duties, nor until such information is made public, directly or indirectly used for personal gain. So help me God. Bano nga tebannalayira omulamuzi asoose okubabuulira ebikulu by'okkuba ebirayiro era n'abakuutira okubikuuma. You are expected to ensure that you maintain professionalism when you're doing your work, maintain secrecy. Whatever information that someone tells you, don't go and disclose it to other people. Bano naddala abali mu ggombolola y'e Nagoje avunaanyizibwa ku mbeera z'abantu Gladys Nakiboneka asoose okuyitiramu abantu bano mu kirayiro kino n'oluvannyuma ne balyoka babikuba. Ng'ayogerako eri abantu bano amyuka RDC mu disitulikiti eno Mike Segawa abakuutidde okulaba nga tebakoma ku mirimu gino gyokka wabula bongereyo ne ku mirimu gya gavumenti emirala ng'ono ababuulidde obukulu bw'okubala abantu mu bitundu ne biki ebisobola okuvaako. Nga saavisi za gavumenti, amalwaliro, amasomero, amakubo, obutale tebikola ki muwe tebimala kubanga gavumenti engeri gya kukolera mu 2014 ekyalowooza mukyali baki mukyali batono abavubuka ndaba muli bangi ebitaago byammwe bigenda kuba mulimu guno. Yatwala eggombolola y'Ekimenyedde Godfrey Katabo ategeeza nga bwe bateeseteese abantu baabwe obulungi era ono abalabudde ku kabi akali mu kumenya ebirayiro nti oyo anaakikola waakuvunaanibwa. Ng'omuntu amenya ebirayiro ebyo kitegeeza nti abagenda okumalamu ensonga kitulayira okusigala ku ekyo kyennyini kisomeseddwa ate nekyo tulina okukola mu tteeka. Mu ngeri y'emu ye kkansala akiikirira abantu abaliko obulemu mu kibuga Mukono Ramadhan Lubowa asibye abazadde abalina abaana abaliko obulemu obutabakweka wabula nabo babaweeyo babalibwe. Ono alaze omuwendo gw'abantu abaliko obulemu nga bwe guyimiridde kati ssaako n'okulambulula ku birungi ebiri mu kumanya omuwendo gwabwe. Tweteeseteese okulaba nti abazadde bonna tugenda bakunga mu maka gaabwe n'awalala wonna okozesa midiya zonna okulaba nti bavaayo baweeyo abaana abo bababale kubanga eriyo abagagga abamu b'abaana abo babakweka olw'ensonga nti balowooza bikoligo nti bisiraani babagira mu maka gaabwe naye si bwe kiri. Lubowa asabye abo abagenda okubala abantu okubeera abagumiikiriza abakkakkamu ssaako n'obutakambuwalira abantu be bagenda kukolamu. Okubala abantu kutandika ekiro ekikeesa olunaku olwaleero ekimanyiddwa nga Census Night wabula ng'okubala abantu mu maka gaabwe mu butongole kutandika olunaku olw'enkya nga 10 okutuusa nga 19. Paul Kaweesa yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaaleero.